Bagamba nti gayita ku kibiina gaseka n'omutendesi wa Maroons Asaf Mwebaze agamba nti wadde nga banyolwa nnyo olw'okugoba mu liigi y'eggwanga mu ngeri etali nnuŋŋamu tebagenda kwekubagiza nga liigi ya sizoni ejja etandise. Maroons yakulembeddemu ttiimu esatu ezaasumusiddwa okugenda mu liigi ya babinyweera oluvannyuma lw'okuzzibwayo mu bbiri omwaka oguwedde. Bakivaako ekikiviirako ddala kati ne tuddamu ne tugamba katudde wansi twetereeze tusambe omupiira tulabe nga ekinakola ki ekinajja naye omukisa omulungi nti nno sizoni emu tukomyeko. Naye era ng'akugoba bw'atabwe lwakyakusuuza ne Maroons efiiriddwa bingi mu kiseera ky'emaze nga yazzibwayo mu kibinja kya wansi. Sente zibeera mu kibinja waggulu zibeera nyingi nnyo okusinga zibeera wakye wansi. Ekyokubiri abasambi abamu abalungi obafiirwa kubanga baabaagala kusigala nga basamba omupiira waggulu. Kakati awo kibeera kizibu ate kati oba olina okunoonya abasambi abato. Wabula Mwebaze agamba nti kati Maroons kekomyewo mu liigi y'ababinywera bannayuganda bagenda kunyumirwa omupiira. Kubanga engeri gye tusamba omupiira n'entegeka yaffe gye tukolamu ebintu byaffe bireeta okuvuganya kulungi. Awadde abategeka empaka za bbiri amagezi okukendeeza ku muwendo gwa ttiimu ezizannya mu liigi eno esobole okutambulira ku mulamwa. Nalowoozezza nti no maybe bbiri ne Premier League zandibadde zifaanagana nga ttiimu ze 16 eziri muli ze ttiimu 16 eziki eziri muno. Ttiimu endala ezegasse ku Maroons mu liigi y'eggwanga kuliko Saints FC ne Jinja Municipal Council. Sam Mpoza, NTV Akawunga.